I have brought you something. Matiaso wadi agala kunkwata. Panaki. Okukubidde emirundi emeka. I want you to write your new journey in this book. Wow. Wow. Mashwarayo. Maybe it was the right timing. Chowe mambi, chowe kwate esimu mukwano. Chowe. Ova kusuubula. Nva kusuubula. Twali bulungi daddu waffe atukuza bulungi laba tukuze tuba bulungi kyokka ate kati munfuukidde ddala kino kye baawalula munfuukidde omuteeru oh mama Ekyambika munfuukidde Ekyambika naye kiki baganda bange Ekyambika munfuukidde Ekyambika ngamba mmwe baganda bange Ekyambika munfuukidde Ekyambika bweraba ne mukyala wange Ekyambika munfuukidde Ekyambika mugenda okuneta myesi Ekyambika enseno munfuukidde Ekyambika Kikyate Kati wena obuguutanaawo papa. Naye ssebo. Kaakati njagala ombuulire. Watandika ddi okunteekako bambega? ate bambega batya? Kyogamba tobamanyi weebuzaabuza. Banaye nabulya ebintu byoyogera nze sibiwulyanga nako. Kati nze nabulya waabwe. Gw'otakyalabamu yadde akantu. Nze atakyalimu yadde kasupu nga bwe waŋŋamba. Nze nansensebuse ninga lulagala olukube muzira. Wanangira langira ddanga bwensensebuse. Onteekako otya bambega kati bambega onteekako baaki? Nabulya batya? Kaba oseemu ebintu bye by'okuwogana wano. Oseemu ebintu by'okuwogana. Ate bambega wali bambega. Ate nze saagala Kazoola weekaza nnyo. Kyogamba tobamanyi. Ate kiki kye mmanyi? Bannange Kazoola. Nzooza bw'ondaba ompita mu ssiru. Ate musiru kiki kyogamba? Nze sibitegera by'ogamba. Olowooza kinsanyusizza? Ekyaki? Ekyokunteekako bambegabo. Ate bambega Banaatera ne kunsanga mu nnyumba mu buliri nga neebase. Kati nga nkubegako kyate. Kale. Ani akubeza? Gwe. Ate kati nze nva eno nva kusimba mpanyi. Sebo ozisimbye zikutuuse ne wano ozikuboze kugamba ozikupiye. Nanga tewulya mpanyi. Gwe mpanyi zoyogerako ndala nnyo nange njogera ku ndala. Zisimbe nnyo. Naye Kazoola simba empanyi olizisimba naawe wavundu nze kankubuulire. Nabulya waabwe ngenda okufiira obwereere. Osimba empanyi buli wamu osimbawo empanyi naye ojja kusimba wavundu. Nze mpitaako eri ompa ekyokulya nze ndumye mpitaako eno. Sebo emmere wagiguze. Mbadde obadde eri mu kusimba mpanyi zo. Mpitaako eno. Mu mpanyi zo z'osimba emmere wagiguze. Mu mpanyi balyayo gundi. Tubale tulya ttaka. Kyanyinasa ekirungi otudde eno. Waliŋŋambye nti oli eno obwedda ndi eryo omutima guŋŋamba yawe asobola okumala embeera gye njagala okutereeza. Omanyi buli lunaku olukya lweyongera kusembeza emyezi giggwayo otuusa okabugaana. Ogenda kabugaana ng'okakebera obugere ng'okava kamu bubiri busatu mpaka obugere bwonna obumaleyo. Mwanyinaze ng'ate olowooza ng'ate buzibu ki? Anyways tebinkwatako nze just njagala kumpa ku magezi. Obugoye bw'abaana buyinza kuba bwa ssente nga mmeka? 3,000 5,000. Nze ndaba kati awo bwe tufuna oyo obugoye bwa 5,000 singa abamuwala noga akaana kange akawala kenzadde oyinza kukateebereza engoye eziyinza kubanga ssente mmeka eziyinza okusanyusa. Omuntu n'alaba akaana n'akeegomba nga bakambaziza nga ddala ka famire y'abayawe. Kale gwe nga senga oyinza kuleetayo ssente nga mmeka? Senga w'omu naawe lwaki tondeka? Ndeka avaako.
Lwaki onneeyogereza? Lwaki onneesonyiwa? Nzeyo gye mwali mwefundisiza embuto naliyo. Nze yamufundisa olubuto byombuuza. Lwaki tondeka? Nviira genda. Ate mwennyinezi sikugambye ateku. Nze gana. Nina ebimala naawe. Nviira. Kati nze mbadde nkugambako obugambi kintu kitono nnyo. Kumbuulira by'engoye za mwana. Sinnaba kujja wano kuwereega naawe. Omuntu okugamba. Ganafa nviira. Owulira lulimi kinviira genda. Kyonneesibako. Ganafa genda nviira genda. Genda nviira nvaako neesonyiwa. Jo. Njimani. Mwami. Kwata kagere. Ate sina kyenkoze nsamba. Gwanagamba tino tolina kyenkoze. Ompita mu ssiru. Kwata kagere. Teweesisikiriza bino obimanyi. Ani gw'osiriwaza bwe? Ongamba musimanya nva kusuubula simanya ate saasuubudde ate simanya omusajja simusanzeewo ate simanya namusanzeewo edduuka liggale ate nze alina ebisumuluzo ate musimanya nagguddewo gwompita mu ssiru nze gw'ozanyisa kwata kagere bulungi ndaba akabina tekeekise njagala akabina kagire kati kakole mountain ani gw'omanyira mazirago totunule nabomba leero ogenda kakasa tiwaliwo omuntu gwe batazanirako tiwaliwo ebintu byotakola byotalina kukola pita mwana wa jjajjaawo kati wekekemya muno tugambe ntino ompita mwana muto nze gw'olimbalimba onvudde mu ssiru nenkolerako obwenzi bwo buli sawa n'ombuzaabuzanga onimbalimba ompita mwana muto nze gw'olimbalimba nakuwoomerwa gwe nabumba okusiriwalirako nagambye buvaawo sigibala ddawo Dawu kwata. Nsamba. Jo. Nsamba. Nsamba. Nedda. Jo. Chichi. Nsamba kisuse. Lwaki obeera onkubiriza bwoti? Nkukoze eki nsamba? Lwaki buli kaseera onkubanga ekyonziira? Lwaki ompisanga ekyokutale buli kaseera n'onkuba? Wanzija waffe kunkubiriza bwoti lwaki nninga ng'ente? Indinte abakutuma ente otwala nze, abakutuma ente otwala Nabumba. Lwaki obeera onkubiriza nsamba? Nkumanyi nnyo gwe waffe bakumanyi gwe nsamba. N'okuba ku makya, n'okuba olweggulo, n'okuba mu ttutu, n'okuba buli kaseera, n'okuba ng'atali muntu. Ze sirina musaayi, ze siri mwana wa muntu gwe. Nakukola ki kyogere ndiwe nsamba, kyogere ndiwe? Nze ndikagomako, wandeeta kunkuba ndikagomako. Gwe njikukubemu eyo njikukubemu gw'ogiwulire, njikukubemu ogiwulire. Gw'onzaala okutuusa ku ekyo, gw'onzaala nsamba. Wanzaala ddi? Nga nkubeereddewo. Naawe kwata kagere.
nga gwotoka kuteeko gwe ng'ogitya wano batseyamani bajja wano nga bakutwala ku poliisi luzira gwe mbwa gwali ogenda fiira eruzira ne nkuyirawo omubiri bino bulala byokunsasula bali bakutwala luzira gwe sakasisenga okyaliyo nobeera ng'onkubiriza nobeera nga gwe tolinamu magezi we batyo be bakkuza ewammwe gwe kino jangu manji anko nanye anko kikyate kulunga kali batanyi manji leero njagala ombuulira amazima nga tonneekwekeredde akagere tekannawona anko akagere tekannaba kuwona anko ate olaba kati ate mweyongeddemu ne ssenyiga kali batanyi ani g'ofuula omwana omuto ani g'oyita omusiru ate ntya wafunyemu ssenyiga akugaana kwalabulira anko nandyagadde okugenda n'enkwalira obulungi naye n'ekirala nyiza okuyiwa ki ssenyiga mu masuuka ago munnange kati mba naakola ntya oba onaakola atya ani akugamye muno gwe bagamye muno ssenyiga agenda kubanga akwetimbye ku ngulu bw'atyo kali batanyi wangi olwaleero ogenda kwala obuliri bwange anti akagere tekannaba tekannawona biki oba emmere y'amasaka yali ndala nga neyeena ekampala ndala nze simanyi lwaki tekawo kale olaba eggulu nabadde mmanyi kawunyi maama nagenza olaba ate nga kazeemu kwegamba bw'ondabako omutwe ompita mbuzi sinakyogera simanyi bw'ondaba nga ntambula nga nsirise bwe nti ompita ndiga nti endiga bweta okutama ennyo temanyi gyeraga nyabo nkulaba ng'opalapalanya nkulaba ng'onfuulinga onfuula omusiru kati nno nnyabo njagala okugamba ebigambo bino wammanga nze ganaafa bwenjagala mba njagala ate bwenjagala ekiseera kyange nga kituuse ekyokwagala kiba kyakwagala nno kati mpulira njagala era njagala nnyo njagala tugende katikati onjaliri obuliri kati anko kiyinza obutasoboka ate lwaki tekijja soboka sina akagere tekannawona bulungi kyogamba lwe nabadde siriiwo kabadde kawonye katulindeko tulabe engejje kazeemu akatono kawungezi nyinza okuba ndi bulungi nja kujja kali batanyi wangi obadde okimanyi nti nno bane waka tuliwo ffekka babiri infact mbadde manyi ndi waagu paka wompise kirungi okitegedde kaakati kali batanyi genda mu kisenge kyo ogenda mu kisenge kyo weyambule nzije nkukuba omukono ate nawe anko ndekamu kati olwo ogenda mu kisenge nkuba omukono ndi wa lubuto nti ngenda kuzaala oba gwani yagamba nti gwe tebakugambangako nti nze ganaafa buli kintu kyonna ekiri ku nsi nakisoma kati ngenda kukuba omukono nkwate ekifisitula nkijjeemu kisuule wali bw'oba obadde walwala nga kyakukulukuta nkijjemu anko eggwa ayagala okwalira obuliri nze obwange seetaaga bwala era togenda genda mu kisenge kyange mbonkuba mikono gyo ojja gikuba abalala mukwano bwotyo bw'ogambye weerabidde kyenva okugamba tiwane waka tuliwo babiri ffekka kati ngenda kukutwalayo tontuka anko kati ekimala mukwano ng'ontwalawa nkugambye sirina gyendaga n'obuwala bw'e Masaka nga mukaluba ongenda kukutwala togenda kuntwala
togenda kuntwalayo kati nno kankubulire nkugambye lindako nja kujja oba akawungezi buli kimu okiganye weeyita ki olaba bw'obadde ontuze ani ayodde munne si gwe obadde onjoola nze nkuyoddeko bannange lwaki abantu abakulu ate mwebuza amagezi kakati ogenda nno leero ojale oba si ekyo ogenda kutambula nkugulira ekikomera ofuluma ogende mukwano bw'obaga wanjigulira gwe ekikomera gwe nga nzija wano eno kale ojja kinzigulira onfulumye kale siina gyendaga otanze n'okunzira siina gyenda gwe ndeetedde okuddamu bw'otakola kyenkugambye genda kutambula ovewa kale siina gyendaga omusajja oli mukulu naye weebuza amagezi ani gwovu sikuvuma gwe ndeetedde okuvuma lwaki teweewa kitiibwa nange neegendereza nze nkubuulira bw'onaaba nga toyagala kukola bye njagala tambula ogende omulimu guganye nawe woba towuliriza bye nkugamba nange ewuwo okwala obuliri tuganye nkwagala mu buliri sijja gendayo nze tommanyira nakummanyira tommanyira beerawo nkwase kirabe bwate gwe Anna, obadde okola ki? Onyimiriza bunaawe wano. Mbale nina just bwenkolaakolako ewaka eyo. Naye nedda naawe naakayimiridde wano lwaddi. Ogamba oti? Gyendi. Kati neewuunya ekikuyimiriza mu kkubo wakati. Naye ate ne wuuba onjagala toyimirirangako mu kkubo. Ate kati nandiyimiridde wano waliwo entebe wentu. Ewaka otera kumpitira waka. Nina ensonga lwaki nkuyitidde wano lwaki gweyagala luli bwe nali nkwetaaga ewaka saakuyite naye kati mbadde nkwetaaga wano. Naye kati nga nsonga teyali tuyimiriza mu kkubo wakati wetu. Ensonga nina obuzibu. Ate obuzibu ne mukuyimiriza mu kkubo wakati. Nina ensonga lwaki sikuyise waka nga nkwagala wano. Ate kati obuzibu ki? Matyansi nze nali mmanyi otegeera bulungi. Nze ntegeera bulungi era. Totegeera. Nze Matyansi ku kyokutegeera ntegeera 100%. Aye kati mukadde nawuli abanga avuma. Mbuuza lwaki nkugamba nti totegeera. Ate kati buzibu ki? Obuzibu obuliwo obumanyi? Matyansi, bwe nakuyita ewaka ne tuteesa era n'onsuubiza bulungi nnyo omulimu gwe nkuwadde nti ogenda gukola bulungi. Kati ssebate omulimu gwe nakuwa wagukola nga bwe nagukuwa. Mulimu kyoba sijjukira ku lunaku lwonna kumpita waka ompa omulimu. Matyansi, yogera amazima. Sitera kwerabirabira naye ate omulimu naye gwongamba sigutegeera. Leka kutaka mutala nabya leka kuseka naawe wanga sibitegeera mimi. Nange kannesekerere kubanga mbadde n'obusungu ate n'obummalako sikuyitangako kuwa mulimu. Ekyo takisesa kubanga tompitangako kumpa mulimu kujjako ng'oyagala kumpa buwi mulimu ssaawa zino nkukolere nze emirimu nsobola gikola sirina buzibu. Sooka oleke nakuyita ewaka ne tuteesa bulungi nnyo ne nkugamba njagala okette kyeyamaanyi buli waalinnyo ekigere oba ku luzzi oba mu ttooyi oba mu kiyigo buli wamu omukette ojja ombuulire kyofunye kyonna jangu era n'okkiriza bulungi nti ŋŋenda ne nkubuuza Matyansi ononkolera bulungi omulimu nti ye ne tuteesa bulungi naye ate omulimu gwe nnakuwa ate kati mu kifo ky'okuketta kiyamaani oketta mu nze. Munnange n'olaba nsiriikiridde kano ke nsiriikiridde mpuliriza ebigambo by'oyogera naye byonna ndaba tebigatta. Bannange nali mmanyi otegeera tofudde. Mukadde nabulya okujjako okugamba nti no emyaka gigenderedde naye otandise okwera. Ate nze naggana eby'emyaka bwe tubanga twogera nze eby'emyaka tobiteekangamu. Oŋŋamba bipya nnyo mu matu gange siina kyentegeera bulungi kiki kyogezaako okutegeeza naye olabika weerabidde olw'emyaka. Nze neerabidde. Oteeka kuba weerabidde kuba nze Matyansi seerabira. Saagala kumbuzaabuza Matyansi otandise okumbuzaabuza nze neerabire bye nakugamba. Kati gwe mmaze okutegeera saagala onnimbe. Naye nange siri musiru kubanga kati weefudde atabitegeera naye ng'ate otegeera
Sooka ombuulire chairman yakuwa ssente mmeka? Ate chairman sente kiziyampa bannange. Nze Matias kati chairman yali ampadde ku ssente. Yakuwa ssente mmeka ezaalemesaawo ezange kubanga ezange zaali ntono yakuwa ssente mmeka nange nzikuwongere. Waakiri nnyongeremu. Byonna ebigambo by'oyogera yadde obyogera naye byonna si bituufu. Byonna ompaayiriza buwaayiriza. Nze mukadde tosobola kumpa mulimu gwe nga gwe ku myaka gyo n'ompa omulimu ate ne nkukola kifuula nnenge tekisoboka. Ekyambika mufuukidde ekyambika naye kiki baganda bange ekyambika mufuukidde ekyambika ngamba mmwe baganda bange ekyambika mufuukidde ekyambika wiraba ne mukyala wange